Mukama bulungi okujja okusabirako wano. Nange negatta ku bakyala bannange ku baami abazadde abalina obulumi ku mutima, abalina abaana mu makomera, abamanyiddwa n'abatamanyiddwa gye bali, abafudde mbasaasira. Naye nga we bagamba omwana yayimba akayimba nti naffe emitima gyakaluba, era ogwange gwakaluba. Ndi mugumu kuba n'omwana bw'ogenda n'omulabako akugamba maama guma, weetuli guma, era tuli bagumu lwakuba nti bambi bwe baba bakutte be bantu ababa batubeererawo mu bulamu bwaffe. Tulina abaana, ono ye muwala omukulu, waliyo abalala banne, tuli mu bulamu bwe butyo. Naye tusaba Katonda ekikutta obudde kijja kuta. Ebyange bitono njagala kwebaza, simanyi nakumanya, nebaza abakulu bannu obubaka mbufuna, nebaza bane mwebale tubeererawo. Pulezidenti obubaka mbufuna, mwami Lubongoya obubaka mbufuna, na buli muntu yenna waliwo n'abali ebweru abatuwadde ku buyambi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Temujjanga okwo bagamba omuganda agamba okaddiwanga omutwe n'otokaddiwa mukono gugaba. Naffe nga bwe tuli eddi mutwe takwatanga ku mmundu, n'essasi nkiwatalira kwatangako. Omulimu gwakola Kinyozi mu tawuni awo ku Parkview, omulimu ogwokubiri mpozi ogwamukwasa kuwagira pulezidenti, naye nga nkimanyi tebalina musango. Tusaba abakulu ababakwata muta abaana baffe, tulina obulumi ku mutima. Buli muzadde yenna onyuma ng'owuliriza omwana wo ng'omulabako, naye tumaze emyezi 2 tetubawuliza. Tubalabako katono nnyo nga babaleseko wali mu kkooti, naye nga bingi bye tuba twagala obbagamba. Tulina ennaku ku mutima kubanga nammwe ababakwata mulina abaana, naye bw'omala ebbanga tolabye ku mwana wo bakumuwuliza, owulira bubi. Bannange ebyange byebyo.